kubanga kati tugenda kukulonda. Kati omuntu akuwe ssente z'okutandika okuzimba ekibiina naye mu kaseera k'okulonda aba akulimba tayagala ozimba ekibiina kyo. Obuwumbi bw'essente 10 ng'obugabanya mu bibiina 6 ng'ate ogoberera omuwendo gw'ababaka gwe birina ojja kwesanga ng'ebibiina ebimu bifunye emiliyoni za Uganda 6 oba 7. Ezo ssente tezisobola na kwetooloola ggwanga ng'onoonya obululu. Kakati bw'osanga ekibiina ky'obufuzi nga babaddewo ebibakaayanya kiringa kusanga bantu nga buli nga bakayanira essaati nti ono essaati yange eno yange oli ayagala gikutulako mukono n'osaawo ne ssente nti ezo muzigabane. Kati kitegeeza olutalo lugenda okuva ku ssaati lugenda kudda ku nsimbi. And this is where we should have discussed at the initial stages at ground zero. How do we proceed in terms of public financing of political parties? Must it be based on the number of people elected? Or should it be based on certain criteria where you find a commonality of activities?